nze gulaba ukitegedde sabana nakumanyira kati ali skinu lokuba twendira muziro gumu talira bwendira nabo muziro mugumu nze wange gwe yalaba gwali gwayagala okukwa Bane nedda kigenda kumala nedda sirero not this time nedda kimala nedda tetugenda kubikiriza kiche mugezaako okuyisaawo omusajja avaya akava kulwana olutalo nga muleeta olulala akava muleeta lulala ana alwana entalo mmeka olutalo lwaggwa Kampala parents si yesomero yoke liriwo omwana asoma alien skin amuina mu mateeka mama w'omwana yamukwata namu mukwasa wali ruddawa bwolemerako n'ogenda mu mateeka omusango gukusinga eteeka erisooka wakwata omwana ono n'omusuulawo n'osuulirira obuvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde gwe kateri bazadde baavu naye nga balina efamire zaabwe muleka kufuula bantu basiru please it is enough omusajja mumukubye nnyo lino liba lyakava nemuleete ddala temumuweeza taafuna mirembe midiya mwetereeze mutubuulire oba nammwe muli mu kintu kino mwetereeze please muddidde omusajja ono mumuteeka mu mawulire buli kaseera mwagala kutta kalya ya mwana naye nga muwanisa alien skin please it is enough muleke omwana ono asome temuto kyalinga muli mukosa bwongo bwa mwana omuzadde waawa amanyi nti omwana alina emyaka 8 naye tamanyi mwaka mwe yazaalibwa gw'ogamba otya nti omwana wa myaka 8 yazaalibwa mu 1995 does it make any sense so please muzeeyi omwana asoma gyali ate alien skin yamuyina mu mateeka please it is enough